Tuli ku mukutu gwaffe guno, Connie Nalugwa KYANAKU mbeebaza abasitukira mu okuyamba nti mwebale nnyo mwebalire ddala. Banange mu subscribing etuwere, nyiga mu kigambo subscribe, onyige n'akadenga bu story gye nteekayo giraba. Mbeebaza abayamba guno mukutu gwaffe tusinga nnyonyo ddala okuyambirako abantu. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Nina omukyala wano, omukyala yafiirwako bbaawe. Tugenda kubanga tuwuliramuko ku mboozi ye ekwasaamu ku nnaku naye katugiwulire tulabe we tusobola okumuyambira. Bakuyita ani amannya? Amannya bampita babiri eprosi. Babiri eprosi emyaka olina emeka? 28. Naye nga bakuzaala? Banzaala Kasese. Kasese saidi waawe. Kasese mubuku. Mu? Mubuku. Mubuku. Bakadde bwe gye bali? Bakadde bange tebali. Hmm. Mama yakuwa nganzara, tata mimi yakuwa mugize bili kumi na muenda. Tata afaji. Tata ya lwala vluwazi na hafwa kubasa aliyo sama nyakuwa dogwa muta. Mungambi wa soma kopaka? Ya soma kopaka musini ya sili. Luachu wakoma musini ya tibi? Mkuma musini ya sili se mkachitangu ya ngamba mvwe wakase nte ziwede unaba na beba somi. Mchala wa tata. Mchala wa kugamba. Mm. Tata no muitira munti omchala ngangoba. Tata namuitira munangamba. Tata nanzida munangamba mchala. Mama ngobe waka nangamba. Wapati asaze uchi yetu. Nonyo ilikutuwala. Katiko gugwe. Nangu nefuna mkwano kwa ngunalimbera. Gunalinsoma na ina. Funila mama uya liya kora muote. Nivantuwala. Nivatandiko kuhusu zani okundi. Sane mba kolega kulina kungabampa mkumisatu. Uruo kolega wa? Mungatu kolega mugende. Naye natuuka ekiseera ng'alaba ssente zikendedde takyasobola okukola wooteeri ebintu bikyankala ne babakolera babagobawo n'agamba nange neeyiye nabo bagenda kweyiya bagenda mu kyalo mutyo ne nvaawo awo etwali era nefuna mukwano gwange omulala ne ngira nga mbeera naye era naye kye kimu ne mubeererako awaka nga mukuumira abaana nga bwansasulo buli lunaku nga mpa 14 era oli mubende. Amubende mvuddemu nzize muno mu Kampala. Mu kubeera mu Kampala muno ne ndaba ng'ebyokukola awaka bimmenya abaana b'oli banvuma ne nfuna omusajja yali oba onooba wantondo? Siri wantondo. Kale omuntu era tasobola bibeeramu ng'ebyokukola nangamba nangamba kale kanfuna omulimu kambeere naye kamufumbirwe ne mbeera. Wafuna mwami ani? Semu y'abatoni. Omwami omujjawa yali avuddeyo kasanda nga nze nvudde zikulu eryo mubende gye naviira kaakati ne ntandika okuba omwami akola mulimu ki nga muzimbi ng'akola ssente ng'apeereza ng'atuwako ez'okulya sinnazaala oyo mwana ndi lubuto ng'atulabirira bulungi ne nzaala oyo nga bw'alinawo okubiri ne muzaala omukulu yenkana ki omukulu wa myaka 7 mwazaala bameka bazaala basatu omu yandeka nga ndi lubuto yaleka nzadde babiri yafa yalwala mangu kumukumu mutwe n'omusaayi ne gumuva mu nnyindo n'afa nga yafa bulwadde covid nte yali covid yafa biseera ki yafa 2019 akuleka n'olubuto yandeka n'olubuto lw'omwana kati awezeza emyaka 3 otyo omwami muziika wa muzika kasande wa yali yazimba yali teyazimba yali alinawo ng'ewaabwe otyo nga gw'obeera waabwe nga nze mbeera eno Kampala kati bwe yafa neŋŋamba kansooka embeereko sinna yadde n'ekikumi mu nsawo kansooka embeereko enenaku nkuumireyo abaana nga waliyo muganda we muganda we yangoba naŋŋamba olwaba oli gwe tubadde tuyita muganda wange yafudde kati gwato gy' ozungira wano jawo wano obwanawo nja bbuwa okutwa otyo nkwata abaana bange nenzira e Kampala. Mu kutuuka e Kampala nasooka kusula ku lubalaza n'abo abaana. Nga musula wa? Nga tusula eri ku Good News ku kyaki naye nga ku lubalaza. Good News esangibwa wa? Kulenga. Ku kyaki nga gye nsula. Kaakati yava omukyaki omunefuna omukyala ankwata ku mukono nga nsula naye nga mukuumirako awaka wemmolezaako n'engoye. Nansasulanga obusente obwa 1200 buli lunaku ne nsonda n'empeza emyezi esatu egy'ennyumba ne mpangisa n'abaana bange. Twapangisa okutyoba ne ntandikirawo nga nnoonya ngoye zaakwoza, nkimira bantu mazzi, kusiimula toyi z'abantu nga mwenzi gy'ekyokulya n'okusasula ennyumba. Kaakati mba ndi awo ne bambikira taata wange yafudde, ngenda n'oyo omwana omukyala okuziika taata wange, mmotoka yatusanga tutuuse e Mubende.
moto kaneva mukono ogwedde nedda ku gwekkono ne mukona. Omwana wa myaka emeka? Wa myaka musanvu. Yamukono myaka musanvu ne mukona ne bampa ekitanda mu bwenye nga tebamusobola ne bansindika emulago. Bwe bansindika ne bamuteka. Kati kitegeeza okuziika tewatuuka? Nsatuuka saamuziika nako. Ne bamuteekako ekiseminti, ekiseminti eggumba omuntu mbwe ne likwata ne mu vivi. Naye mu kisambi ne ligaana ne limerera ebbali. Ne bansaba akakadde kamu n'ekitundu ogula ekyuma okukimusaamu nga sirina yadde n'ekikumi nga sirina ne wentandikira ne bangoba kataano ne bangamba genda w'olifuna ssente oli. Ne nkwata ekkubo ne ntuula ne ngenda ewaka ne nzira mukazi bwe ne ntandika okunoonya ssente nga ssente zigaanye. Awo nalabye dokita omu ng'ali mu mulago munagamba ka nkonekiti nga waliwo abazungu abagenda okujja sejizeeyo ku misolo kikumi hospital bagenda kulongooseza bwere okuteekamu ebyuma. Yetugenda ne bamulongoosa ne bamuteekamu ekyuma ne nsasulayo obusente obutonotono obw'okumukolako okugula ebintu ne bamukolako bamala omukolako ne bangamba naye ekyuma okimutaddemu naye okukimugyamu kya ssente naye ate bo tebagenda beerawo mu kukimugyamu myaka ebiri bayinza okugyamu omulundi gumu si ekyo n'obutajja. Kati mbadde wano ledio. Kati ekyuma baakimuteekamu? Ekyuma baakimuteekamu. Kati ate mulina buzibu ki? Kumuggya mu kyuma. Naye ekyo ekyuma olowooza kyayunga bulungi ng'omwana atambula awenyera? Ekyuma kyonga kyo kiraba nga kyayunga bulungi naye bunamutwala mu ddwale muno ne bagamba obuzibu buli mu vivi. Bwe banaamuggyamu ekyuma ekyo ne bagolola evivi liri lijja kutereera. Kati okuggyamu ekyuma kyetaagisa ki? Okuggyamu ekyuma baali bansabye akakadde kalama ne mbagamba siina mundaba nga bwenyi ne bagamba waakiri atiisi kunganyayo emitwalo kinaana. Kati wakakunganyako mmeka? Kati nze nga maama w'omwana siina yadde n'ekikumi ssente zigaanye kuba n'ekyokulya noonya kinoonye. Nonderera bucupa ne mbasibira mu nnyumba ekiro ssaawa mu kitundu bbiri ne ngenda mu bicupa. Oluusi ne bigaana abasajja ne bakugoba ne baagala okukozesa b'obadde olonze n'obusuula. Eyo embeera gye mpitamu. Tunula mu kamera abantu basaba obuyambi. Buli muntu yenna omuzira kisaali eyo nze wano nga nsaba buyambi. Buli alina kyalina annyambe siina bwendi banaye nsaba buyambi okuggyamu omwana wange ekyuma. Njagala nnyo okubeebaza mikwano mwenna abasitukiramu okudduukirira abantu. Nti mwebale nnyo mwebalire ddala. Mukyala ono nze namukyazizaako dda era basobodde okumusonderayokko obuyambi era wano wendi ninawo emitwalo 5-8 zandibadde 6 naye ziyita ku ssimu zange ez'enjawulo abwekityo ogendo ziggyayo nga bazisazeeko abwekityo nyina 5-8 kati muwe atandikiraawo tulabe oba obujjanjabi bw'omwana buwera kyokka kuliko n'akuwadde 10 okutandika ekyokkola. Gine mtwalo jiri 10, mtwalo 2, mtwalo 3, mtwalo 4, mtwalo 5, jiri mtwalo 5-8. Kantwala kakisa kano kubeba za mwena abadukira abantu bano. Nti mwebale nyo mwebale dela mwebale kuonzikiririzamu n'okubayamba. Tuwela vila kusubscribe inga kumukutu kwa fe. Ate na ukuntu kila wabu inago ya gado. Kuongere wabu kuyamba. Wabu kwa saganyi zako. Nungamba halo koni. Simu yangeli 0-7-8-14-8-0-8. Eyo simu yange. Nkusabo subscribe inga kumukutu kwa fe. Tuwela vila kunyiga kade. Nga buti story jente kayo. Osobolo jiraba. Comment jiteke u like jituwe. Sharing story za fe. Neyanza nyo mwana bawuliriza basimba neyanza ego okumpa ku buyambi we mujje mukama abaddizeewo mwebale okunsonera ssente zino okunkusaako ku kino nsobola omwana wange watuse kati ajja kuteera mwebale nnyo mwebale ddala mukama abawe omukisa.